Ekirala taata we si Mudaaki, nolwekyo omwana wange si Mudaaki. Machas namuzaalira eri, balina bwe bambaliranga Omudaaki ate nga si Mudaaki. Buuza nti bakiyita batya on backend, kitegeera tategereka oba Munnayuganda oba Mudaaki. Talina butuuze, talina butuuze. Nebyenjaga bye bisingayo mwerekomera mwetwale. Sawulira nnyo nasegundi nakubye ebbawa nga katayimbwa nakola kino byanjaga yatwalanga enjaga. Kati samwegombako njaga, yagamba nti e Netherland, kyova olaba bwe nava nagenda Netherland, yanga leero omanyi kyoba okola, bwe bakuta genda ofune olubuto, genda e Uganda ofune olubuto ojje Netherland, fuba nga bw'osobola ojje Netherland ogenda kufa ssente. Ne mugamba nti Netherland bw'ozaala ono omwana ali munda agenda kufuna olubuto naawe nga bakusasula, omwana nga nyina abaana aba beddiringanako naye omanyi ssente zenfuna nenga nfudde. Kanzire Uganda nnoonya omusajja. Keka kayumba ke bagamba nti waddanga ku internet nga buli wolaba buli nnyumba eriko bw'olaba fashion eriko bweng'eriko oddayo ng'omenya. Bw'otunula ku internet n'olaba nga lino eddirisa kati yeriko ng'oddayo ng'omenya. Sanyu nga mwansensedde nnyo. Kano kanaayo kyani ono muntu w'abantu? Muntu w'abantu. Tugende mu maaso n'omuntu w'abantu. Ku mulundi guno tukomyewo Leila atubuulire oluvannyuma lw'okubanga e Netherlands bigaanye obutuuze tebabumuwadde, omwana talina butuuze bwa nkalakkalira, tamanyi gy'agwa, kati ali babayita batya naaga naaga. Leila opanze ekiboozi kiganye, bakuyita olunaku lumu ne bagamba nti munaye ebintu by'opanze tebiriiyo, watulimba, weebale nnyo weebalire ddala naye dda okwobwaba obwekiki. Nedda kati ebintu ebyo bigaana, afunye bagamba afunye positive, atafunye bagamba negative, era bakuweereza bulungi nnyo baluwa ku gundiyo mu room yo ogisanga ne bagamba negative. Kati bw'oba osobola, kati nze olw'okuba nze nalinayo ku mirimu gyange nenga lwaki sidde ewaffe, bw'oba osobola osobola okufuluma mu kampu n'otandika ensi obulamu, n'otandika okucapanga ng'obeerayo irigale irigale, kati si mateeka, awo amateeka oba ogavuddemu okitegeera, oba okubeera mu kampu n'oddayo ate n'oddamu n'osaba obutono ekitwala emyaka mingi bwe bityo. Naye nze naga aneddira ewaffe. Mu kampu muno ng'obaddemu ne bagamba tekisoboka, kiba kiraga nti obujulizi bw'owaddeyo bufu nga bakuguddemu. Si kugwa, mba baganye buganyi. Tebakuyita kugamba nti tuganye olw'ensonga zino oba kuwayo second chance kugamba nti Leila watugambye e lwaki e ng'ate si bbi. Byonna babikuwa. Kati nze byesaagala kuddamu kukola sijja kukozesa kuvevenga, byesaagala kuddamu n'enkomawo kuno okwaffe bulungi nnyo. Gwe yali ayayanira okubeera Omudaaki. Ate bwe bigaana ng'era obeera eyo ng'okeesezeeyo. Lwaki tewaddamu n'ogezaako okusaba? Ate lwaki ngezaako nga ngezezaako bigaana? Ssente wali tozaagala? Essente nali nzaagala, naye bwe naddamu ne ndowooza bwe naddayo awo bukedde yange bakwano bange bali abatankyawa balinga bakayimbira, bwe nakola ne neekomerawo. Era abaana baga maama era gwe Leila gw'osobola okuddayo kuba gwe munayo olina omulimu gwo, olina omulimu gwo. Nengayo ebiterevu cwi nenkubirako sisita wange yali Dubai, Fatuma ono gwe tubadde naye, naga Leila ddayo ddayo okole. Ne bakuweereza ssente butereevu ne tuzikuŋŋaanya, Yvonne n'ateekako Gita ne bateekako Fatuma Mulongo ne bateekako ne tukomawo. Ebbanga lye wamala mu kampu ng'oggyeko okusoomoozebwa kw'abali abawala, biki ebirala bye walabamu bali be wannyumiriza mu kitundu ekiwedde abaakulingirizanga ne bagamba ne serebu waffe wuuyo serebu naye ali mu kampu naye asimba layini y'akamere? Ng'oggyeko ebyo, okusoomoozebwa ki kwewasisinkana mu kampu oba obulamu bwazo bubeera butya? Bubeera okke nnyo lwakuba nti bwe nali nga sinaba kuzaala ne batuteeka mu room bana, kati banteekamu n'aba Nigeria n'omukazi omukadde Omusumaali nga empisa ze balina zaabwe. Nenga kala nze ndi wano ng'ate nze nabyereetera ndi katanda kaddeeka eri ninanye Omusomaali omukadde dakika baga nawanda neŋŋamba nze neteekamu oluklaasi, jjukira eri kati awo klaasi egudde egudde eguwa byeteekamu. Kati oyo naye yampisanga bubi omugundi omulala Omunigeria, Omunigeria ng'akyankuza bwe batuwemeraga ali aswankula. Kino kikijjukira ndi lubuto. olubuto byonna bi irritating buli kyokola kimpisa bubi neŋŋamba naiki kino neŋŋambako omukazi wa kowa osobola okunkyusa neŋŋamba lwabula bo katubakugiremu kuba nze nali heavy ne banzigiramuko ate ne baleeta omusierra leone oyo nga tayogera ku simu alina kyeyaba neŋŋamba nekino kiki. Leira mu kampu mwabangamu abantu bameka? Kitegeeza bangi abanoonya okubeerako mu bulamu obw'abazungu mwabangamu bameka? Bayitirivu. Nabuuzaako nga twakatuuka ne mubuuza omusajja abatureceivinga ne mugamba olunaku muyingiza abantu bameka? Nangamba olunaku abantu bayingira 1000 Abasiriya nga bameka, Abazimbabwe, Abanakenya, Abatanzania bayitirivu nnyo abantu abayayanira obutuuze bayitirivu naye bawanga nnyo Abasiriya olw'okuba ewaabwe waliyo entalo bo nga ne bwe batonnyonnyodde nnyo twi ondodo twa on the dot nga bakusimbula obutuuze. Gwe wawaayo kiboozi ki? Tokyogera. Nvaako n'ekiboozi kyange. Omwana yakimpa oyagala nzite. Ekiboozi ki ekyakuyiwayo? Ekyanjiwayo. Uganda yali ekoze eki okwagala ogenda ofuna obutuuze bw'ewalala? Uganda terina kye yali yankoze. Pulaani byeri gye nayogera n'omuwala yeri eri mu kkomera. Eya ssente. Webale. Wano wali tozifuna? Nali nzifuna naye nga tezituuka ziri ze babawa. Leira. Ffe ebbanga lye tukulabidde nga tumanyi nti Leira be bantu abamu ku bali obulungi. Babinojjo. Mulekeraawo okulowooleza abantu. Ojja musanga ewantu weekange ng'abaana bwe bansanga mu kampuni yeye nedda nedda ne bajjayo obukamera ne bagira ne nganfudde ekyo kigenze ku Facebook kirazeewa. Ojja Sanyu bajja kusanga ewantu batya nedda kisoboka. Sanyu yali wano yali ya Rolex. Sigaye nti Rolex yembi ennyo naye munnaye tolowoolezanga muntu. Ki ekyakujja ku Bukedde Fama olyoka osalewo ogende e Netherlands ochapizaawo ku Bukedde TV? Mpoza wali omaze ochapiza? Nali nkola ndi mugezi. Ndi mugezi. Bukedde tu. Tulowooza Leira ateredde ki ekyakujjayo bannange? Visa. Nateekayo ng'agezesa ne bakoonamu. Nga n'omuzimu gwo guli gukulondoola. Bannaye naye omuzimu gw'ebulaayo baguli naye kati gwanvaamu. Omuntu ng'alinnyeko ennyonyi okumugumujjamu n'akwata ku ssente ziri euro, empalabu, empawundi, edola gutabula naye nze kati nakkakkanya. Lwaki wakkakkanya? Lwaki wakkakkanya? Nninnya ennyonyi ng'ate buli bwe ngenda ndaba tebitambulirayo. Naye kati ezo wakanyumyako ennyonyi 2 endala eriwo. Wakanyumya Netherlands, wakanyumya UK. Anti twasooka genda UK ne tukomawo nenzira ogwo nagwo ne ngenda e Netherlands. Kati wabikooye? Kati nabitadde. Omukisa gwazudde tegukyali bweru. Teguli bweru guli wano. Guli wano abantu babiri abakiŋŋambanga naye kati nakitegedde. Ani nani abakigamba? Katoli bwama yakiŋŋambanga nnyo edda nga gwekana gwe lwaki tokkakkana? Omukisa gwe guli wano nga laba nno. Laba nno ono nga nvudde eri baŋŋambye wamma komawo. Nabirabye mwami Katoli bwama guli wano kituufu. Ate owookubiri ani? Owookubiri Edison muganda wa mwami Kibuuka yaŋŋambanga ki ekikuzunza yaliyo keyo. Lwaki tuva Bulaaya? Lwaki tubivaamu? Omukisa gwe guli wano nga sikiraba kolono nkirabye. Emirimu gino egikolebwa ebweru nawe gye wakolako ng'oli mu UK. Owulira nga giba gibajyamu. Tolaba? Tekisobola kujyamu. Kati nga nze wano ŋŋamba nti oli cleaner. Cleaner nti atuuka buli wamu. Osooka kati nga bwe najja ku Bukedde ne emptyinga bu bins bwonna ne mbukomyawo ne nsaamu ka bin bag ne nkaza ne ngenda mu toilets ne nzicleaninga tekisobola kubanga kukujyamu. Kati lwaki gye muyaayaanira? Lwaki gye muyaayaanira? Gundi greener pastures. Greener pastures ng'okola emirimu emikyafu naye ng'ofuna akasente akawera. Ebbanga lyonna ly'otambudde eyo kubanga tulaba bankuba kyeyo bangi batambula ne badda kuno ne beeraga. Ebbanga ly'otambudde oyinza bannyonnyola otya bankuba kyeyo? Okubannyonnyola nti ki? Bali bulungi, bakola mirimu mikyafu, bagwanidde okweraga oba bakomewo ewaka? Kisinziira ayinza okuba yanyweza emirimu gy'abaana gye bali nga bakola emirimu ebiri n'abatisa kuno n'abatisa n'ogwokubiri naye oyo ajja kumenyeka. Bamenyeka nnyo obeereyo nga eyandibadde akola tebeebaka. Ate beebaka. Oyinza okuva ku guno omulimu n'oguvako ku 9 o'clock n'oyunga omulala ogw'ekiro n'okeesa. Kizibu. Kizibu nnyo. Katuwummulemu katono. Programu Omuntu w'Abantu tova ku Bukedde TV 1.